la momo gwanga mu nkola yakyo eyokuyita n'okuteekera teekera okulaba nti bagezaako nnyo okwewala ebirwadde binnamuzisa eri abaana. Mu nkola eno balagidde amasomero gonna gatandika okubanga gakola ebintu bino byengendo basomera wammanga. Ekisooka kigambe the routine immunization against measles age 5-9 nti okugema okw'ekikungo nga kugenda kulaba mu ssomero lino somero limu nimba ngebyo nabikolebwa okugema measles wakati w'emyaka 5 ku 9 ne bakugamba cervical cancer vaccination age 10 up to kati wali okulya n'okukomba essowaani. Nzize mbagamba ekiggala baana abawala okuva ku myaka 10 ng'abakuba empiso mbu egema kansa w'omwagwa nnabaana. Eno tegema kansa w'omwagwa nnabaana wabula eziba nnabaana. Do you copy that? Omuzadde oli waka omwala w'omuggala nnabaana kino bagezaako kendeeza nnamba y'abaana bammwe mu Buganda. Nkiddemu okiwulire. Cervical cancer vaccination mbu bagema kansa w'omwagwa kati omwana w'emyaka 10 abamu ku myaka 10 baba tebannazza mukono mabega. Munfune bulungi manyi ndi mukambwe nnyo ku nsonga ezikwatagana ku baana bano ba innocent abatalina adde ekizibu ky'omayi mu nsi. Gwe omusomesa Dr. Ruth Acheng Dana Atwine Genetic Care Mbabazi Museveni omwana myaka 10 innocent girl tanazza mukono mabega tanafuna kikolwa kyonna kya bakulu kwegatta n'amabere teganafuuyirira kuba eriyo abaana bali okufuuyira amabere omukubye empiso mbwe eziza kansa omunaba yamufuna ddi era kikyoziyiza gwe baali bakubyeko empiso ekuziyiza. Lwaki abaana mbakolera ettemu muggale nnabaana? Sekadaama oba oli Muganda lwa linnya nze ndi Muganda owa ddala taliko kibuuzo. Sekadaama nkuddamu okuzza emikono bwe gwa tokumanyi va ku channel ogenda nze nnakuwa abantu abeeyita Baganda mannya mwekati eri abakati nakikyusizaamu oba kanki Baganda olwaleero kati tukyabayita nti gundi simemunya lwa ah oyo Muganda linnya Muganda lwa linnya Abaganda abakosa amannya bangi kati sikyataga ndi banyalwa nja bagamba kimu nti oyo Muganda lwa linnya kubanga amannya bageetumi yenjogera empya kati gye nnaguddewo Muganda lwa linnya ne kankuyambe nti oli wankyukakyuka okuzza omukono emabega mu baana abo bowala mwana tu kwe kugenda mu nsonga zaabwe ez'ekikyala. Wamwe kimuyita omwezi. Do you copy that? Sekadaama njagala owandiika emmeseji wano nti okitegedde ngende ku nso saagala kuleka muntu nga tategedde. Sekadaama owandiika mmeseji enkunyonyodde okitegedde wano nveewo ngende sitera nnyo okusoma mmeseji leero njagadde okusomera emmeseji ongitegeere otegedde njagala owandiike nti ntegedde. Alright, katugenze maji. Chemba denja gara. Nze nakugamba nsobola kukwasaganya mu Luganda lwange ne nkukola chenja gara nga totegedde ninga ataba tegedde bategedde chenja kukoze kati okitegedde bulungi. Kati namba 2 mujitegi tugenze ku namba 3. Namba 3 esoma tetanus vaccination age 14 to 15. Namba 4 esoma deworming age from 5 to 14. Vitamin A administration age 6 month to 5 years at team from KCCA Kawempe Division and the Health Department will visit our schools Thursday 14th November 2024 to offer those services. We kindly request that you consent for your children to receive those health services. Return it the class teacher upon the arrival. Thank you for your cooperation. Yours sincerely, Lubogo Steven Headmaster. Kati Mr. Lubogo musajja Omuganda. Simanyi oli Muganda. Walinya oli Muganda.
lwabulombo lombo na nono oba oli muganda wa wawu. Essimu ya Dimansi tangibawe eri 07-82-21-09 Headmaster Steven Lugorobi, Headmaster wa Winston Day and Boarding Primary School. Eno just copy yaga amasomero gonna agawereddwa ebiragiro okusibaga abaana bammwe mu ngeri yonna esoboka. So abaana gamba nze sina kye mbakoledde mu nsi muno munaamanya buli kimu kibagambye ekyo bakiyita silent genocide egenda mu maaso mu ggwanga nga temutegedde. Naye ebisigadde muli nsasula mu mumanyi kye mulimba. Alright. Kati tugenze mu forensics one. Njagala mumpulirize bulungi nnyo. Tugenze mu forensics one. Forensics aluwa. Okusokera ajera okubaza mwenda aba comrade abali ku social media bakola emirimu gy'okwogera mwe balinyo balire ddala. Naye ebiseera ebisinga mbaga nti wandikola ekintu okulumya omuntu wawutu n'owunzika ng'oyambye muyambe kkiriza. Abasajja bonna boola abaluba president Robert Kyagulanyi Ssentamu wattu balina ebizibu bingi era bakolera ku mudumu gwa mmundu. Naye bagamba obanga ogoba musajja munno olekanga mwezi n'akuzza. Mwana musajja mukulu Moses Sali azina ayogera oyo ne muleka kuba mutamwamu wadde budde. Mwana musajja mukulu wambui gravity bwe azina ayogera ne muleka utamwamu wadde budde. Naba bagenda kujja banji bagenda kujja kuba babasindise mukola muli muki kusinzira ku kibalabye. Njagalamba we trick him. Omuntu omanya nti windows zete zikola bulungi nnyo nga ne bwayogera takola mawulire temumuwabudde. Temumuwabudde kati nga mukulu Moses Sali. Mukulu Moses Sali windows tezikola. Ya kati mwanyobudde mulekawo kuba yalimu okutegera nti omuntu wakuleka n'avaawo. Kati waliwo musajja Pastor Aloysius Niyonzimana Bujingo. Niyonzimana Bujingo ono mu myaka egyedda yali abuulira enjiri era nga alina amafuta. Naye Niyonzimana ono gy'agenza akula gy'agenze nga ayika windows nga bamukozesa emirimu emikyamu gyegiruwa. First and foremost njala bagamba nga temonna njagala mulu omuntu njagala mulumbire mu face nga mutegedde kizibu kikyalina njagala soka kibategeeza. Bujingo ya yiddabulako majani kunywebwa lwaki bobanga owulira enjogera y'omuntu kye tuyita tone of the language olulimi lwakozesanga lukaufu n'omuntu wali mu nnaku kye tuyita sadness waliwo sadness tone. Kati Bujingo message yasembye fuma yabadde ngerisi erisadi omuntu waine ekintu ekimuluma kimu ku mutima ntasobola kyogera ninga kimutudde kanchi bakambe. Bujinga yidda abulako majani omanyi enkima gyekoma okulinnya emiti gyekoma okwanika obwere bwayo omusajja ono ayidde bambi ali ku pressure ekisokera ddala yera likira olunaku bwe lulikya nebategeera nti Pentagon tegenda kuzimbibwa teriiwo ekyakyera liikirira nnyo. Bujingo kesi yali kya digeri tevangawo. Bujingo kesi yendiga okufiira ku church kesi weeri wadde baagiyisiza mu lujja. Bujingo aba M23 bamunoonya kyovola bagbomanyi nti obeera Bujingo amulaba ennaku zino ayina emmotoka eitha bbiri ezimutambulirako nga zimukuuma olw'ensonga eri abamunoonya. Kati Pentagoni yo temugisuubira lwaki temugisuubira kansoke mbamaliyo statement yenu. Pentagon temugisuubira Bujingo ali ku pressure okuva mu state house ne ku CMY. Polisi erina emisango gye CMY erina emisango gye already M23 ng'ekibinja kimunoonya kubanga alina bye yakola bye batakkiriziganya nabyo. Kati Museveni amukozesanga enkwaso oba ke tuyita akanyeebwa babeiti
okole emirimu jaye by force kati yabagambo wana wanupo bulumba mwinzo kuvuma ne mmere ne ekole mokulya ne sete ne zikole mokulya yali achiminyinga kati yazo okwogera ekigambo ekyo nga akimanyi okwana kugenda mukuba nenga taina kyakola I know kujayogere kimutasobodde kumanya kati nzenze bwa forensics mutegeere yazo okwogera ebigambo bino nga akimanyi nti obwana bugenda tebakulya sente babiraba era babimanyi mwe kyemutannamanya endiga bwe ziba zaali mutwalo wasigadde endiga enkumi ezi akasanvu kadduka bwe mba temukimanyi nti endiga bwe ziba zaali mutwalo akasanvu kadduka kagenda mwe mwakaddusa tewali yaddusa ndiga zaabwe jingo mwe endiga kasanvu zaagenda kati waliwo ndeeza enkumi nga ssatu andezimu tezikyajja kulipootinga ku charge zibeera yeeyo kati njagadde obategeeza nti omusajja ono ali ku pulesa ba pulesa mumanyi mugita pulesa ali ku pulesa pulesa muli mbigere muli mbuli maawa muli mu mutwe buli wamu kati bamugamba waayi kola kyova yasooka n'asindikayo oli stripper ajayogere mwakuba stripper teyaddamu okwogera mwakuba stripper ekigambo stripper mukimanyi waliwo amanyi kigambo stripper wano njagala munyonyola musaanazi kibanyonya mukyogere wano stripper mwakuba stripper bwe yasooka okusindika mbu avumire bakyagulanyi senta mwakuba stripper yasindika taddangamu wadde n'engulu ne mission yalina eyo gambo ajja kwesimba mu Kampala Central omumansuzi webale nnyo webale nnyo mwakuba omumansuzi Suzan Makula Bugingo ne mukuba omumansuzi yasirika taddangamu yafuna ne kamunguluze mu gundi mu mbugoze tannaterera kati mutegedde kati ng'oyagala okumanya mutuusiza Bugingo muyina video zonna ng'agamba Pentagon omusingi tugusimanca luli luli kati omuntu watuukire okugamba nti make sure you vote Museveni in the coming election if you don't vote Museveni there is no Pentagon nakugamba fuba okulaba nga olonda Museveni bw'otalonda Museveni Pentagon teriiyo kati aho kitegeeza njagala mutandika okusoma ebintu bino musomere ebbaluwa mu bbaasa njagala musomere omusajja okujuga nti bw'otalonda Museveni Pentagon teriiyo kitegeeza Museveni ye security yo Pentagon teriiwo alina security nga Museveni waali Museveni aba taliwo Pentagon teriiwo mwakalabye kano nze mmanyidde ddala nti Museveni be tumuzaako tugenda kuzimba ekkanisa eno nga tetuwulidde namu nzukubira waggulu mu linnya lya Mukama ffe Yesu ekirooto kyange bakiyita Pentagon kati bobanga wasomako ko ku mbeera z'abantu eza bulijjo nga wagamba Pentagon ogenda gizimba emyaka ebiri egiwedde n'owawulira ne ssente zewasondako essaazi nobagamba bwe mutalonda Museveni yo Pentagon eyinza obutabaayo kitegeeza watu saako zekialidde awo si wewakulu wewano ono ebugingo oli gino mu 2013 nga tannabeera mivuyo gyonna yono bwowulira njagala olire toni olulimi lwebiga byayogera kati njagala olire na wano bulungi nnyo wano tuba mu bizibu nga batuuza mu bizibu ekimala kimala mukama golokoka tandika okutulimbula golokoka tandika okutugumbula golokoka
tani kwa ukwamye nijima Golokoka tani kwa ukwamye meneza we Golokoka mukama Bria funje chobulimba Ochiwamba Akoko ulida asele langa ya gana kabu Musajja inechi nito ichi motu deku motima Strip atachimanyi Endiga tezichimanyi ya achimanyi Akoli dasele dangayagala Omaichi zibu nyo musaji okuva mutoni esere Kaba Nwa wafiri domo kazuwe Tatu wantuli musaikoloji Chizibu nyo musaji Eriyo man okuva mutoni esere Ngeye kaba E soundinga ngeye kaba Omuntu ya ina akantu wako walo chari wangu Mugana ya mwita wanta Hali ku TikTok wanda ya ina kantu wako ne Eri talent yari gifted by nature wanda ya ina kantu wako Katuwayo msajanga hali ina kantu waka toni ya kaseli la kagaru kawa Aba sajja batida nyo kawa Eidanga emali yo ne siri de Oba kantu wako Chiteke zaide chintuwe chinene chimotu devu Ngatari na angeli gachi wukamu neche chiri wa owae Etaka kutu desi ya jajawo Ochimanyi bulungi nyonti je Watari chande uluvanyuma lukule vijanja lwa Susan Makula ndi nchimanyi Endiga ya fili dao ndi je Nenyumba joita White House Ojimanyi siyo netaka kweli ndi siyo ndi je Omulimu ogumanyi kwa akuluba rubati chagula nyisenta mkati mote gede Chenja gade mba we forensics mugendo kulumba mutunga miti omusajja agula kwa majani ya era kino chino muizo kila kumachangu omusajju ya food Obange moto ke moto medu wa place Njaka ya mwule toni yeyo.